Nkwaniriza omulungi eyekumide ku Hope Media nate olunaku olwaleero. Tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu owoolwaleero ye muyimbi Spice Diana. Ono amannya g'amatuufu ye Namukwaya Hajara Diana. Muyimbi yatandika okuyimba ng'akyasoma ku University e Makerere. Era maneja we eyasooka ye Dr. Fizol owa Avie Records. Oluvannyuma yeegatta ku kibiina kya Twinkle Star eky'omuyimbi Kalifah AgaNaga. Yalina ennyimba eza singles ez'enjawulo nga anti Kale, Bukete, Bimpe n'endala nnyingi. Spice Diana akoze kolabo nnyingi n'abayimbi ab'enjawulo okuli abaawano nga Pallaso, Reggie n'abebweru nga Omujamaica Orisha n'omuwala amanyiddwa nga Rosary. Yazaalibwa mu mwaka 1996. Yasomera ku Kibuli Demonstration Primary School, St. Peter Senior Secondary School era n'atikirwa Bachelor of Arts okuva ku Makerere University. Namukwaya Hajara oba Spice Diana yatandika okuyimba mu mwaka 2014 era oluyimba lwe olwasooka lumanyiddwa nga Onsaanuula era yawangula award mu mwaka 2015. Mu mwaka 2016 yasalawo akole award ezize okusiima abantu eziyitibwa Team Spice Diana Awards era yeyeka n'abayimbi abato bakola era ne bayimba ku show eyo. Yawangula Best Female Breakthrough Artist ku Third High People Awards mwaka 2015. Omwaka 2017 Spice Diana yayitibwa okuyimba ku Kampala City Festival wabula mbu yakubibwa Uganda Police nga kayimba akaamukubya keka Onsaanuula lwa nsonga mwalimu message evumirira aba police okumalako abantu ba bulijjo emirembe. Spice Diana akoze ennyimba nnyingi okuli Bukete, Bimpe, Anti Kale, Tokombako, I Miss You, Gwensonga, Tulikuchi, Ninze, Kokonya ne Harmonize, Ndi Mulavu, Ndi Mumudu n'endala nnyingi. Oyo yabadde omututumufu waffe owoolunaku olwaleero. Subscribinga, sharinga, likinga, ateera okomentinga.